Tubaniriza ku sheno ey'okufumba olwaleero luno. Mpitibwa Aisha Nakaweesa nga nsangiddwa wano olwaleero ku Bukedde TV okubannyonnyola oba enva ez'eggobe. Kakati olwaleero tuzze n'eggobe era nga lye lino. Obuntu buno bugendamu mu ggobe nga bufaanagana bwe buti. Tulina omunnyo. Tulinawo ekitungulu kino eky'obukoola era nga kye kino wano n'ennyaanya. Amazzi gaffe tugataddeko wano ku ssigiri tugenda okufumba enva zaffe zino ez'eggobe. Abantu abasinga bazimanyi nnyo ng'ez'abantu ab'engulu naye nga naffe wano mu Buganda abamu bazirya oba bazimanyi. Twafumbye amazzi gano gayidde naye nga tonnagafumba tubeera n'ekisula oba omunnyo omuganda tuguteekamu ne gweseera muli mu mazzi opima ogw'ekigero n'oteekamu naye amazzi bwe gamala okujja tulyoka tuteekamu eggobe lyaffe lino lye twalongoosezza obulungi tufumba eggobe lyaffe lino. Bannaffe abateesa oba baliyita bo oba babeera bacyoli babeerawo bannaffe abalugwala baliyita busubi naffe wano ng'aboogera Oluganda tulimanyi ng'eggobe. Maze okuteekamu wano tusobola okutabulamuko tuddamu ne tusooka tubanga ababiseeko. Teweerabira nti olina okuteekamu ekisula kino kye nkugambye oteekamu butono okisinziira lyenkanawa. Ekisula kiyamba eggobe lino okujja kuba bwe muba temuliimu kisula liba likaluba. Tulina okuba nga tutabulamuko eggobe lyaffe lino. Kakati eggobe lino ebiseera ebisinga tulirya ng'enva naye ate bannaffe bali ab'engulu eggobe lino omukyala nga abadde azadde sigamba nti baba tebalina ssente naye ate liyamba nnyo okuleeta amabeere. Jjukira nakulazeeko obuntu buno naye nga bwe buno bukola bulungi nnyo okunaaza omuntu munda omwo ne bw'oba ng'obadde mulamu toli muzadde. Bukola bulungi nnyo okunaaza omuntu mu lubuto munda omwo n'aba nga tali mukalubu nnyo mu lubuto omwo. Abantu baffe wano mu Buganda simanyi bwe babuyita naye bw'oba ng'omanyi okula era buno obuntu bukola kye kimu. N'omukyalo ow'olubuto osobola obukozesa lunaku lwo olw'okuzaala n'oba nga toyisiddwa bubi oyinza obutalongoosebwa nga bwe batera okulongoosa abakyala abamu mu kiseera kiri. Bannaffe bali abatawanyizibwa olubuto nga lwesiba kati bw'oba ng'okozesa enva zino olubuto terusobola kwesiba osobola okuba nga ofuluma bulungi nnyo. Era abantu abasinga omuntu ozitera nnyo okubeesiba amala ennaku nga bbiri nga tagenda mmanju naye ng'ate ebyasobola okukozesa weebiri ate nga si bya ssente nnyingi. Kale mu nva zonna nkiwa busobola okugendamu ne bwe kiba kyannyanja ne bweba nnyama. Kati enva zaffe zino tunaatera okuteekamu obuntu bwaffe buno obwedda bw'embalaga bulidde. Enva zaffe zino zenveeza nguwa nga bw'okola emirimu gyawo mangu kubanga tezitwala budde bungi nnyo mazzi kukyamuka kubanga eggobe lyewalirongooseza dda wali. Kati katuteekemu obuntu bwaffe buno bw'embalaze bwenti. Kale katuteekemu kuto nnyo tulina okuteeka mutontono kuba jjukira n'omunnyo guli gutwasoose otteekamu kubeera nga gukaawa naye bannaye gwinizi zino za mugaso nnyo kyengezaako okubakubiriza kubanga temuli butto tenkiwa zigenda kuvaayo ng'enva nnungi. Omulamu atali mulwadde nti omusawo yaŋŋaana okulya kino oba kiri basobola okufumbira ku nva zino
oba osobola okuzeefumbira gwe mwennyini. Looza tuziteekemu ennyaanya zino, okuziteeka mu gulinizi muno oyinza okwebuuza lwaki nzitaddemu, kale nga bwali gulinizi ate alina engeri gy'avaayo ng'alabika bulungi. Ne testi eba eyinza okuba nga yeeyongerako, testi eyinza okuba yeeyongerako nga bw'olunga enva endala zonna. Bane ngezaako okubajjukiza nti tufumba gobe enva eza greens ate nga ziri boiro. Ndabange essaawa etuuse bwe yatandise nange tuteekemu akatungulu kano kaliko jjukirako ebikoola. Lwaki nkozesa kano? Kubanga akatungulu kano ak'ebikaalo nako kalinawo emigaso mingi, emigaso mingi ddala. N'okuba nti ebikoola bino bya green tesobodde kuteekamu kali akalala kaba kabulira muli ng'ate akawoowo mwekali. Bw'oba tosobodde kufuna ka bikoola kano, osobola okukozesa kali akafa akalala oba kali akalala akatungulu akaganda. Eggobe lyaffe lino lye twatandise okufumba tugenda teekamu ekipooli kyaffe kino. Kati ojja kumbuuza lwaki nakozesezza ekipooli. Lwaki nakozesezza ekipooli? Kibadde weekiri kuba bw'oba tokirina osobola okukozesa ebinyeebwa ebyaffe ebisekule. Naye bino nabikozesezza olw'ensonga nti nsobola okunnyonnyola, bw'oba osobola okubifuna osobola okukozesa ebyo. Gobe lino ne bw'oba tolitadde mu binyeebwa naye nga obitandise nga bwe nalitandise, ne bw'oba nga osaliddemu katungulu kanyaanya osobola okulirya obuli nga ka greens ebbali awo era kikola bulungi. Bw'okozesa biri ebinyeebwa ebisekule oba ebyo ebyaffe ebitwatu bye baasekulanga mu kinu nga biri byokka byokka tebivaayo bulungi nga bino. Naye bino bye biba bisinga bw'oba oyagala okuwoomerwa obulungi, biri oyinza obikozesa olw'okuba nti bye biba biriwo. Eggobe lyaffe lino wano liba nga linaatera okujja bwe tuteeramu ekipooli kyaffe ekyo era liba liyidde. Oliwo akaseera tolipapira kuteekamu ekipooli nga terinnajja, oba olina okulindako oteekako n'otabulatabula bw'oti nga bw'ogumiikirizzaamu. Ziri mu pulozesi nga zinaatera okujja. Kati emmere ejja kwebuuza nti ebintu bino nga biri bwe biti okuleka bannaffe bali ababitegeera osobola kuliirako ki? Emmere yonna egendako. Abalinga bagamba nti bannannyini nva bali bannaffe kwe twaziggyako, bo bali akalo, bali akawunga, bali akawunga ka muwogo, bali akawunga ka muwogo. Kati ffe wano tusobola okulya emmere yonna eba eriwo, emmere yonna eba eriwo, omuceere, muwogo, lumonde, buli kimu kiba kigendako singa aba ng'obitegese bulungi nga bwe nakulagiridde. Kujjukiza nti gwe abadde yakatwegattako wano ku Bukedde TV pulogulaamu eno ey'okufumba, twafumbye enva z'eggobe. Enva z'eggobe zino zirimu ebinyeebwa, ebinyeebwa ebyo nga biyitibwa ekipooli naye nga mugatiddwa mukone ku ntungo katono. Bannaffe ab'engulu bano bo bannannyini nva zino lwaki bazirya nnyo? Olowooza zibakuuma nga bagumu? Sikini zaabwe zibeera nnungi wadde babeera baddugavu? Era olw'ensonga nti balya ebintu bino ebitali bisiike, mulidde babirirayo bwe biti nga bwe biri ate n'aba ng'anyirira ate n'aba nga mugumu. Naawe singa oli ettanira ojja kulaba ekikyukako ddala wano mu Buganda. Abaana baawo oba abakyala baawo mulwala nnyo mbalabe olw'ensonga nti temumanyi kulya bintu nga bino bwe biti ebya green.
Kakati banange envaza fezino zide jukira twafumbye gobe oyinza okumbuuza egobe eryo lifumbye naye tugenda kuliira kochi egobe lino lifumbye tugenda kuliirako emmere obanga yakalo obanga kaunga oba lumonde niwe aba muwogo kyendowooza kituyisiza jukira nti gwe natandise naawe twafumbye envaza egobe banange tukyaliko Bukedde TV tewerabira programu y'okufumba.